Nze Beti Namaganda omuyimbi w'owedda yakuyimbira nali ntambula mu kkubo ne nsisinkana omusajja nannyimiriza mu lwatumbu atumiddwa ne neebuzaabuza mugane ne neekazaakaza mmulemese yanzikakkanya nannyinnyonnyola ebyamutumiddwa tekakumala Nesisinkana omusajja nannyimiriza mu lwatumbu atumiddwa Nebuzaabuza mugane ne neekazaakaza mmulemese yanzikakkanya nannyinnyonnyola ebyamutumiddwa Laba yannyinnyonnyola ebyoli yamanya okuva eddeera ne nnonda ne muba njimbwa njagala Nange sali mubinga mubuza ncho yanjagala yeitani yanzikakkanya nannyinnyonnyola ebyamutumiddwa Nene unaganya, nene tolola echavamu, nenzikakana, nenzikirize bingambidwa. Umusajja namwagala nnyo, nemumutima, nemusembeza echadirira, nemusitula. Abakadde, yawaye bibye byonna kulwange. Alida, wayagalira, umusajja yansasula, yawaye bibye byonna kulwange. Alida, wayagalira antwale. Sisobola kutakuyimba. Mbadde nsirisemu naye kati nakomyewo. Era ninayo hiti ze nakubye munatero ziraba ku radio. Obukulembeze tubabantu bali mukulonda bukulembeze bukuya. Ya twesimbyewo twaze tuyimirirewo ku lw'abayimbi bannaffe tulabe nga federation y'abayimbi ba gospel ekintu kiterera. N'obukulembeze bwonna bwe bubeera si bwaffe bwokka bwonna bwe bubeera naye ku mulundi guno tukkiriza ne Bishop abadde wano Bishop Lwera tusabidde Sara ku mulundi guno mugenda kulaba enjawulo ate ndaba n'abeesimbyewo ku mulundi guno bantu bakakkamu si bantalo era tukkiriza ki ekintu kigenda kutambula bulungi obukulembeze bw'abayimbi aba gospel ku mulundi guno obugenda kuterera ebintu bigenda kuterera tukimanyi oli mukyala muyivu oli mukyala w'eddembe aweesa ekitiibwa ate omuyembe ate n'omukyala akkiriza mu Bayibuli ne mbulokolero ensonga ya Pastor Bujingo ojyogerako kyeyokuvaayo n'agenda n'akyala n'akola emikolo ate oluvannyuma ne yeegaana nti tebakyala Pastor Bujingo kankiyite nti ayina we yasitambulinga oba we yesitala n'agwa naye tumusabira era tuli eno tumusabira agolokoke mukama amuyimuse aveewawo we yagwa addeyo mu maka ge addeyo wa mukyala we yakola atya yagwa bakanzire mwa bali yesitala n'agwa waliwo ekyamutomera n'agwa naye tumusabira agolokoke wawo we yagwa kubanga Bayibuli egamba nti omuntu aligwa n'atayimuka omuntu bwagwa tufetuba tukusuubira kwezzaamu maanyi n'oyimuka ne tweyongerayo mu kino kiba kiteekawa eddiini y'obulokole kuba abantu bagamba nti kati n'abakulembeze b'eddiini y'obulokole baba nga batuuka ku ssere ery'okuba nti beegaana okwonoona kiba kitegeeza Bujingo si mukulembeze wa ddiini ya bulokole mukulembeze wa kanisa ng'ekkanisa emu era talipresentinga bulokole alipresentinga iye ne kanisa ye era baba mukiririzaamu bwe baba balabanga kyakola kikyali kituufu ky'oba olaba weebali naye nga talipresentinga bulokole era ffe ng'abalokole tumusabira addeyo akole Bayibuli kyegamba kino bakiyita kwonoona oba era abayonoonyi kubanga Bayibuli kasite kugamba yagamba ntokusa kusanga omukyala obuvubukaabo Yesu Kristo yennyini yagamba nti akyawa okwawukana kati bw'oba okikoze kiri kyakyawa oba oyonoonye oba oteekeddwa kwenenya ayina kwenenya atya nga ye omukulembeze wa kkanisa Muganda waffe Judith Babirye yatulaze bwe beenenya nti osobola okumanya okuzuula nti wakola ensobi n'okomawo ne weenenyeza abantu n'oddamu n'otereera mu layini akola ekyo kasita olwedde bamulaze peesi nti omuntu ogwa ne weenenya
ne asobola okwenenya oyo ngadda ku kituuti n'asooka n'agamba endigaze olina okubasa omwami olina okusajjalaata n'oba n'abakyala babiri ki atakuwaza mbiri oyo ng'omuta naye bw'aba ng'ayagala okugenda mu ggulu ffe lye tugendamu nga sirina ery'emukono aba alina kwenenya talina choice eggulu lyawa mama waliwo ery'emukono emukono mu ggulu kati bw'oba nga gy'ogenda one bw'osajjalaata naye bw'oba ng'ogenda mu liri erya mukama waffe yesu kristo eryasasulira omuwendo ku musaalaba oba olina kwenenya mukyala muno yavuddeyo ne yeetonda eri eggwanga uganda n'abawagizi be n'abantu be bonna bonna ekyo muganda wange Judith Babirye kye yakoze kya bulokole nnyo era mwebaza nnyo olw'obuvumu obwo okuvaayo ayina abantu abadde bamutunuulira bulijjo nga bamenyeka emitima kati bazze engulu era kati Judith n'amala afulumya oluyimba wano genda kumpulirira so mu bufunze omukulu Bujingo ayina kola kya Judith Babirye ayina kola Judith Babirye kye yakoze neyeetonda neyeenenya eri mukama waffe neyeetondera n'eggwanga lyonna mu njogera yo ba mu statement zo ziri olingalaga nti omukulu Pastor Bujingo yakola ensobi era yayenda ekyokwenda kyo sikimanyi naye ekyokuleeta omukyala n'amutulaga ng'ate mukyala we aliwali ng'ayagala baawukana nze gambye Bayibuli egamba nti Katonda akyawa okwawukana ateekeddwa kukola Katonda kyayagala bw'aba n'asigala nga muweereza gwe tusaamu ekitiibwa ye Teddy amagezi gemuwa asigale ku vivi ng'asaba ekintu kigenda kuterera Katonda talina kimulema yasobola okuba nga yalemererwa Bujingo naye Katonda tasobola kulemwa Bujingo era agenda kumuwalula paka ajja kumukomyawo mpozi nga siwe oyagala omukulu gwo gw'enjawulo gubeere n'ebijjukizo mu nyumba yo kankwanjulire Backing Montage Photo Studio fe bakafuluma okkuba ebifaananyi n'okola vidiyo olina wedding birthday party kukyala nika baby shower photoshoot oba music shoot na buli kimu kyonna ky'oyagala fe tusobola okkuba ebijjukizo ebirungi eri ebirooto byo ate nno mwana wattu kusinte ez'omuntu wa bulijjo tusange bonnankulabe ku bitaala ku Prime Tower Level 3 Room D04 okumanya ebisingawo tukubire ku namba zino noti 7 noti 2 emu noti 4 emu 2 5 oba noti 755 3 1 3 1 oba noti 777 noti 2 3 4 5 King Montage Photo Studio fitu sobola okuwa ebijjukizo ebirungi ate nno mwana wattu kusinte ez'omuntu wa bulijjo